Ng'Omuganda bw'agamba nti omukyala yasooka okukomba kunva ne Angola yeesoose okuteeba Uganda Cranes goolo, omuzannyi amanyiddwa nga kijjobi bw'akubye omupiira ne guyita goolokipa Robert Odongkala ku litalaba mu ddakiika ya 5:07. Wabula Abangola babadde beerabidde nti agoba musajja munnaalekamu aganaamuzza, era wayise eddakiika 2:06 zokka Emmanuel Okwir n'abakuba ennyanda erese goolokipa wa Angola ng'ayanjala ngalo. Gubadde gunaatera okuggwa, Tony Mawejje n'afuna omupiira okuva eri Okwir n'abakuba omutwe gwe balifa bateerabidde. Kati Uganda ekulembedde ekibinja kino n'obubonero 8, n'eddirirwa Senegal ku bubonero 6, ate Angola n'esigala mu ky'okusatu, Liberia n'esemba mu ky'okuna. Liberia ne Senegal basamba lunaku lwankya, ate yo Angola ng'evudde mu kibalo kubanga ne banawangula ogusembayo tebakyayisa Uganda. Kati Uganda esigaza kuwangula Senegal mu mwezi gw'omwenda eryoke eyitewo.